Buli lukya enkaayana ku ttaka zongera okumamira ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'okusinga zino ziva ku biwandiiko abasika okwekomya ebintu bya bamulekwa ssaako n'abo abeeyambisa obuyinza nga bakikola mu ngeri ey'olukujjukujju mu disitulikiti ey'e Bushenyi mu bugabe bwa Ankole bamulekwa b'omugenzi Yoramu Miteego bavudde mu mbeera nebalumba ekitebe kya disitulikiti nga baagala omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ayingire mu nsonga z'ettaka lyabwe gye balumiriza nti omukuza kitaabwe gweyabalekera ate kati ali mu kulibatwalako mu ngeri ey'olukujjukujju. Zo mu makooti haliyo mazimu mu kooti. Kooti neekorra biine sente abantu abatiine sente nkiita abantu bahansi. Ndyaho ab'okutwara okwetwa mu itako wange wa RDC ab'okugira ngu sasa nanyigira ittaka nantahira n'enkundu ku nteera noogira ngu tinkwirukanga nyo tinkubire n'okubaho ncuba. Bamulekwa tibabaganyiza kuyingira kitebe kya disitulikiti era nga bayita mu Rose Besigye bakwasizza RDC asiimwe Muhinde ebbaluwa nga bamusaba batuusiza ensonga zaabwe w'omukulembeze w'eggwanga kubanga omukuza kitaabwe gweyabalekera ebintu byabwe eyesomye okubibatwalako. Bano bagamba nti bamaze ebbanga nga beewuba mu kkooti kyokka nga tebafuna kuyambibwa kwonna kyokka ye omukuza bwe yagenda mu kkooti n'afunirawo ekiragiro kya kkooti ekibayimiriza okubaako n'ekibakolera ku ttaka lyabwe. Dero ya mara ya sana radio tumaraga huri ya hanta ngo mwora tafsinga mashango kuma nyo kubagira batarabira mu koti mwe nito tuba tushobirwa bwo kujya mu bashasha ine sente nyinji nahendera ko akamanda ingira kintu na twasa mu koti no kituma isa kure kito tubashaba ngo mutuyambe itake yogerako lisangibwa ku cyaru katungu sel mu division y'enya kabirizi mu municipality y'e Bushenyi era bamulekwa bagamba nti yoroka mu bashasha yali mukwano gwa kitaabwe kati omugenzi Yoramu Miteego. Bano bategeezezza nti bamaze kati emyaka abiri nga tebalina kye bakkirizibwa kukolera ku ttaka lyabwe nga n'ennyumba yaabwe eyaliko yamenyebwa. Gye buvuddeko abakulembeze ba disitulikiti nga bakulembeddwamu RDC asiimwe Jen n'abalala baatuuza olukiiko ku ttaka lino erikaayanirwa n'ekigendererwa eky'okumalawo enkaayana zino. Era mu lukiiko luno muzeeyi yoroka mu bashasha mwe yasinziirira n'ategeeza ng'abamu ku bamulekwa bano bwe baamuguza ettaka mu 2004 oluvannyuma lw'abazadde baabwe bombi okufa. Niwaha nkaguraho 2004 baheereza emyaka ebiri baba baganisize batandika okuntuma zoze okugura ittaka nenabajurize mbeine abeene batuma naagura eri naagura na riri erya ruguru kandi na nkogu ogwo arikujya ngu na administrator nawe eryo eryabagine yaruguze kandi owaruguzire akeja yandeba ngu ateniwe neiba ntereho mukono nkamutereho mukono. RDC ategeezezza nga bwe yawandiikira bekikwatako n'abategeeza ku nsonga eno nga bw'efuuse ey'obulabe mu kitundu bw'atyo n'abasaba okuwa ensonga eno obudde esobole okugonjolwa. So nze nandisabye nti kino ekintu abakwatibwako bakitunulemu bakiwaate enshoni tekidizaavinga baakuloogeeyo ku misango gy'amataka nkendeere. Kooti edireyingire tiyayamba bantu aba omusango kutwala 20 years it is quite long. Insonda zitutegeezezza nti bamulekwa bano okutandika n'ebbalaza ya ssabbiiti eno bagenda kuzitwala mu kakiiko akalwanyisa enguzi mu maka g'omukulembeze w'eggwanga akakulirwa kano Edith Nakalema bafune okuyambibwa kubanga bagezezzaako okwekubira enduulu mu b'obuyinza naye nga mpaawo okuyambibwa kwe bafuna.